Okusinziira ku Minisitule y'ekikula ky'abantu n'abakozi, buli mwaka bannayuganda abasoba 214 bafuluma eggwanga okunoonya emirimu. Ne Rebecca Najjemba nga 24 Desemba 2015 yayolekera eggwanga lya Saudi Arabia okukuba ekyeyo. Ono yagenda n'ekigendererwa eky'okutuukiriza ekirooto kya nnyina okuzimbira maama we, ye Najjemba gw'abayita jjajja ennyumba, era nga nnyina ye yasooka okugenda Saudi kyokka n'atabandaalayo olw'obulwadde. Nabanga yayina obulwadde ye ng'omuntu nga amagulu ge tegalyoke, nga omutima teguliyoke, oso yamalayo roughly emyezi esatu. Ebbanga Najjemba lye yamala mu Saudi Arabia, yasazeewo okulinyumiza abantu ng'aliteeka mu buwandiike kwe kukuba akatabo keyatuumye Ennaku 7/7 mu Saudi Arabia. Kano akatabo nakawandiika naye nakalivingla ebirimu byonna nabiyitamu nga ndi Saudi. Naye okawandiika natandika okawandiika nga nkomyewo, nga mpandikira nga gw'ona ayagala okuwandiikira abantu. Mu katabo kano ak'emikono 6/6 Najjemba ayogera ku bulamu bwe Uganda, essanyu ly'okulinnya ennyonyi n'okutuuka e Saudi, anyumya ku nnaku ze ezaasooka mu kiyumba nga kadaama, ebisoomoozi bye yayitamu, weewaawo n'awana engeri gye yabiwangulamu, era kafundikira anyumya ku bulamu ng'akomyewo. Emirimu gyali mingi ate nga n'obusosoze bwalimu. Obusosoze bwalimu mu baana ne mu taata akatini. So nali mu maka nga nange mwennyini agalimu gambuzaabuza. Nga leero abaana bajja kujja bakola ebintu ebikukaabya, ebikunyiga, ebikunakuwaza, ate enkya bajje nga bali mu muudu yiyo, nga balaga bakwagala, bakuleeteddeyoko kano. Ng'akomyewo kuno mu Januwali wa 2018 Najjemba yalowooza nti obulamu bwali bukyuse, kyokka ensimbi zonna ze yali akomyewo nazo ne ziggwawo mu kaseera mpa wiikaaga. Tinakomawo nga nina ssente zange naye nga ŋŋenda ludda wa, ŋŋenda wali, mutwalo ne balance tompa. Nga so ekyo tukina because olaba ssente oyina nnyingi. Kino kyamuleetera okutakula omutwe ku buti ate bwe yali ayinza okuddamu okutetenkanyiza obulamu e Uganda, kuba yali yasalawo nti e Saudi si waakuddayo. Mukama yamusaasira n'afuna omulimu gw'okutendeka bawala banne ababa bateekateeka okugenda ebweru okukola. Essente ze Saudi siinaawo gye nnina kati, naye ate ze ndya kati oba ze nfuna kati zonna zaava ziva mu kyennajja Saudi. Nti we natuuka e Saudi saaluubirirwanga ssente zokka, wabula nange okwezimba ng'omuntu, okuzimba entegeera yange, okukyusa endowooza yange. Okuyita mu katabo kano, Najjemba ayagala okukyusa endowooza y'abantu gye bagenda nayo ku kyeyo, kubanga ekola kinene nnyo ku ngeri gye bawangaalirayo, mpozzi n'okuzzaamu amaanyi aba bayita mu mbeera enyigiriza. Kubanga engeri gy'osalawo okweyisaamu yegenda okusalawo biki ebigenda okuvaamu. So buli w'osalawo okukyusa endaba ye ey'ebintu, buli w'osalawo okukyusa endowooza yo, buli w'osalawo okukyusa biki by'ogenda okukola n'engeri gy'ogenda okukwatamu ebintu, obulamu bukyuka. Najjemba agamba nti bakadaama bangi balemererwa okukyusa embeera y'obulamu bwabwe, ne badda kuno mu kifo ky'okukulaakulana ate ne badda mu mbeera gye baalimu nga tebannagenda. Kyagamba nti kiva ku ndowooza. So waliwo money excitement gye tutera nnyo okusomesa abakyala okubanga bejjamu nti gwe w'obeera n'akakadde olw'okubanga obwongo bwo bwamanyira 800 gi ssente nnyingi oba ogenda kusaasaanya. Then n'abamu ku ffe twagala nnyo okusleyinga, twagala tukomewo bamanye nti muva Bulaaya yooyo. Ono alowooza nti akatabo kano akagenda okutongozebwa ku lwokusatu ku lunaku lw'abakyala ku Uganda Museum kanaafuuka ettabaaza ya Bankubakyeeyo. Herbert Kamoga, NTV ku ssaawa emu.